dem ki sinde ke people power wanji buganda zigi dem ki sinde ke people power gwachi bate ko primaries ku kusunsula anya ine biroze likola chi yoka million ko fa bugide bwana ba tusinze chi tuje mulekera ko chi ande ne maso. Bana Uganda bangi benakola babiraba bana Uganda bangi basime nungu yali nkoze ato buli awo ne bana Uganda abalala bali woza nti yes chinkoze ku kyali kimala era oluvannyuma ningamba nende kulira sigamba nti wali kulira bwe kisanje kyagwako kandi wokwako njokutako nogamba okay wewe umuzamu ekyafu si kya tams Uwezo kula kwa usondo kwa lishi. Nina gani kampumule, ndeke ni chansi na wala kwa lishi. Mbazi, wako zaba nanga. Sika mbati wako ze, nendo uzati, wai uo gabu, nene. Ete kule dua, chumbo uzati, kikisera, kukunda mbuku la wanga, pia amba kubandu bani. Wali gami wetu wa mgezi, tuwa damagezi, nisi gatu wali dua. Tuwa de rozo vya fe, tibitu wali dua. Tuko zikino kisogula kula wanga, tuwa laga eki kikiandwa di chukolewa, mtu tukoze eki kikolewa. So, wanifanyi mbo, nina manti, chalwa di chiru chinuondi. Saga la kwa chigambo, mti vansavye. Mwanda vya kuza kwa sengi chukole eki. Vansavye ni simbeo. Ni simbeo, haa. Chiwa di chiozo change. So, unjaga la otemele temele vana Uganda. Kululo, olabye nga chiwa kola kubawe wakoma. Ate ugendo kutandi kilo laba anga tuwali chikole duwa yenso nga luwachi ogambi enti kankomeo nesimeo. Ndala mtu wabu likyo, mtu naecha wa boda boda, hawa tembeli, mwalimu wa fumbibe mele, wa makanika, naba kwa wawansi. Echande itakubanga na wawansi na ange. Nga chenja gala kukulama, hawa mtuwa mtuwa teka teka tutia na weonga wakula, wakula wakulana. Teka abantu abo nalinga manyi nti kaba tansi okubanga ofunye za kyetuyita seed money bayinza okubanga emyaka 10 oba emyaka 5 be bajja okuba bananyini akeedi olw'okukola nga bateeseteese be bajja okuba bananyini bank societies nga bateeseteese be bajja okubanga balina farms ennene n'ebira n'ebira n'ebirala nnyo olwaleero bwe batunuulira bagenda bakabusi ate kye twatulwanira okula nga bagenda waggulu basebusi wansi tugamba nafsi kya wenkanya okulaba nga sikoma okwongera ku tafaali tuwulakoma kanko ekyokulabiraku bwe nali nakajja nasiŋŋaana obukale bwonna 10 ku 10 nga abantu bapangisa bupangisi mu kisanja kye kisooka nga meeya ninsijja niŋŋamba nedda sikya bwankanya abantu bannanyini abantu balisobola okulwakolanya oba okuddukanya ekifo ekyo ebifo ebyo okulaba nti ate abantu yabwebunaabira abebunaayira bwe bajja ne babajjamu akasente ate bo ne bafuuka emmombo z'enjeru ku mulimu gwe bamanyi nakirwanyisa obutale bwonna ne buddira abasuubuzi ne tukkiriziganya nti n'obutale buno obulala leka tukkirize babwesimbire naye akatale akowino akatale akasawulya akatale akenna kasero abantu abasaba ga sente zaabwe kubanga bakolekanya kotala obutale obwo naye tebuzimbiddwa nkomawo nkoze kye tuyita PPP olwaleero kye tuyita public private partnership abantu abo mbayambe basobola okubanga bakola ki kiri kyeŋŋambye nti si kubeera nga babira bubeezaawo naye babenga basobola kubanga bakola ki byokulaakulanya njalo kuleta ekintu ekipya kiriwo ekyo tugenda kiyita channelizing Kampala kijja mu kigambo China kye tuyita channelizing ayagala kuleeta bicupuli mu Uganda babiyita fake ebye China babiyita fake ayagala kuleeta omuntu atambudde ogenda mu America ebintu byonna ebisinga bina biva China ogenda mu Europe kwenye vifungo mishi, mwa Amerika. Biva China. Biva China. Oya gamba bivichukuli. China ina vifungo ya mwendi ya sato. Oya gala
high class, mm-hmm. ya middle class, mm-hmm. oyagala the lowest class. To keep us serve the purpose. Okay. You call it your trade. They keep a fake. Never serve the purpose. Okay. So channelizing your tegeza channelizing. Kusubi or in a deal of you. Mjakalo yo dining, macha. To take home machine. Okay. A geocole, Otambar. It's not deal. A macha factory. Gorogans of Zimba Mafkutu Denny. Now, we are all Kwanga Namasanyaze, a face them joina, a jokolachi, a jokwanga, a jokolika, a jokwanga, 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 Nakoro uzo uroza nti tuwali milimu, otadowe milimu, akati wote katuga amantu genda kutunda masati ago. Tunyonya style, tunyonya vana wa customer, ngawa Max and Spencer way, nivatu wa style za awe, nituziwa tuungira, nituzitundi way. Kakati kitu itachara hizi mchi, Uganda. Chinogeda so, chisobo zi sote ya ukuvanga, chibu nabuli wa mwona, Kampala, Mkampala, nanti ngambo Mkampala. Ugena chikoloti. Ojo kusoka na haba ntu watono, wala biyoku watu haba tono. Natani kane boda boda, ngangeta boda boda, zaisi zuka makumi ya abidi. Uwado boda boda zimu Uganda yona. Nuru chusoko leke sampo yona, eto yini la simbo. Nani vuge vila laba wa diwa looza, wa nina kuna njini. Mwini faktu yu nene zooza, wa nina zukola. Te zukola, kumwezi tuwala sente njini nyo. So nuru yu chutuga matu. Kapila ni kenya zini ya tono, chutuita chanlezi ni Uganda, nchia kwa Kampala, au wanaavua, naba kwa wala. Abantu wa nongenda kubanga vila bugabizi, yu kuzesa kubanga, bana Uganda basu urufu ni nyanya, basu urufu na products yu zonazo yu gira kwa, na yeye, tebalina biumeli, bi processing, kujia mu finished product. Kakati wa waliro, government, ewa Kampala billions vina. Ngezi wade, abavubuka, abachala, na abu chongo yudala. Sente yetu zizijia yu, kwa tuli montaro. Ezo sente nyingi nyo. Kumanga, ujia kuteka uke tuiza society. Nga fakto leyo siya mungu omu, nyinga mungu ya wadupa kumi. Mwaka kumi. Nga mkula mkulachi, mkula utambara, mkula kina kina kina. Mchikula mtia. Ndichi mwangalanti, mkula utambara. Uwula kontena tano, mwuzi exporting ya zikendiru dawa. Nyinga simu ntumi ya ukozechi. Nyinga sababu wa style, mwaka mwaka lukola. Mwanda mkula kitu chichimu. Enkira ni mkula kitu chilala. Mwaka mkula ukozechi. Nyinga tukende China. Ebintu otivive na uu. Otuka wali waganti, waganti, njaka la masati lukumi. Sayo chini, nojibaraka, nukiziganya. Na ita timu ye, nangu natukale sati mwaka, lukumi. Mnaku satu, msaa nechero na nukola nukolechi, nezibwa, nukwesu wawa nukolechi. Ila utuge, ugende chene, tosinga na uti, walo utugama, walo yivite uwede. Ugenda watu kusayu kukone watu nde mtu yawe, ngosanga samples. Lakati nujula anda, nukanti ya sapo jenja gala. Nukanti ya gala chichi, usaza uchi mtie, uchia gala bi, nukanti ya gala mnaku satu. Mwagino chukola, mwagino chukola chini, kisha chenda hizi mchi, yoga, yoga, ya Kampala, kwa hulu kwa mwuzi chini, kukwa nyawa. Echilada, mwagino lalu jamu wale ilo, otuwale sawa satu, mwagino kuli, mwagino kiamu, mwagino sawa satu mwagino kuma na Uganda, na Kampala na wana sawa mkaga mlaamba, mwagino kiamu. Tundalimu, mwagino meya, atika wente katika, Egama, lekatuteka hui buge bilala, ebitono, ebitikiliza Kampala. Tuinza kubanga, tuina mkono, tuinza kubanga, tuina mwakiso, ne mpiki. Ezo zibaita satellite cities, etuwa katu ya uzukulashi. Zwinga zili ikiliza, e Kampala. Ejamu ni ukulashi kende liko, ukulashi na ifuana agere. So, ebi ubitu vingi, bifuwa kwa ukulashi, ebitu ukiliza, kwa hatu ukula. Lakini, kitu ikilala, size nga mmea, azo urutaro nzo kuba mbeya atesa okay kubanga je kugeza mukutesa sali wa government na bikuru na kuluni nini nasoro kwa kata mukutesa na government nini ka million 10 mwasa 15 bakuzi jamu wa bank nzo soro kubanga soro kubanga za kulengeleza Kampala zona kisasi na wana nini ngenda
Yetuita Africa Development Bank, yetuwa milo chukumwana keza dola kukula butali bwali mukaga. Unavila kwa meya gakewande ya kozeshi kawende nula wabado kozeshi mwede wawele ningena kukizim bank e China nyezi jau milo chukumi mwavili kukula barwali agukulikiriza mulago mwamuli mwamuli naguru mwamuli naguru mwamuli chirubu mwamuli kawempe wasika bedwali ulimu ili kawala nulu taka rambo ye taka yeganyo kwa shi kwa bedwali wengi kwa hivyo ni wina tuwa kwa shi kwa hivyo kwa so hivyo ni wina wina ni tuwa kwa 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 shi tuyo ngela kwa mifana ngeni ikila la fata ukula banga tuko miyao yotoda siku juko miyao kuleta mujizo netu juko miyao ngaba nanyi ni chintu abata nike chintu ichu masoborenga tuwa kula akulanya transportation ya fe ebenge kula akulana utuko ima kula kula shi etu kwa mtu so kwa hini wabia kwa kula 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 shi etu kula yes okay yes uwe wawaje nsonga uyegede nyenji na inchi mani nchi muna Uganda uyo ngofude kwebio yoyogede vyo ya galo kubanga utusa kuba na Uganda chanja uluchi choli na ukwa ukana kubalalabo na abesi mbyewo mkaluka nukitula kwa kubanga tuta nso kubo pima pima mwe chanja uluchi choli na chanja uluchi nina mwago nda abesi mbyewo mze ngo mkampala yuka mwazari ya mkampala chanja uluchi nina mchinkulide mkampala chanja uluchi nina mchinkoze mbimu ujomu kwa uluchi kwa kwa mkampala chanja uluchi nene nyo okumanyo mbuna kuwaba antu okusinga onda afudde gyavudde n'agamba teyalakwera ki newe Kampala nga tayitanga mu process obuntu gyenze tanuulu omuntu ava ate mu lunaku n'asobola okugamba atuuka waggulu nazaali wa Kisasi enaku z'omwezi 15 mwaka gwa 2007 mu nyumba ya Subi naye ntandika okukera mu katale nakasobola kanne emyaka 7 n'ekitundu kati mmanyi embeera y'omuntu wa bulijjo engeri gy'ava wansi matuka ya tusiki ya tusawa kuhu hawa wanabona sida wa yomu tunomu abaze na hawa wakendo kujia aisemu system efana necho emanyomu mtu ono dara mtu wachi mtu wako njio mtu wako njio njia ulu mkulu njio njio echilala bonyo tunomu nzenze kaa alwuru wa alero adna ebilo ozo avitambo damu nseze njia ulu ngatibikia yo ujanti bile kakoya poti njibi nimbireta nimbiteka nimbiteka mkola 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 nye abantu kafu hiyo njabu wa mdene njabu hajibo yugira boti yu Jose Camilia yes ye simbi wa Joseph Mayanja ye simbi yu ateka tinga ye mkunzi national wa DP wetuwa ugeri na kutuwa disabu mu akuli de Kampala za lima Kampala no akuli ugamba anti kamale yu hajibo ugamba anti we olina uniqueness kubango zalidwa Kampala okulite Kampala Jose Camilio naye bwali simanyi omuntu ndi mulabo mu Kampala naye nzo kubate yazalibwa Kampala kakati ekyo okuya mu Kampala kyanja wolo kiki akoze alokave javudde alokatuka watusi kiki akoze alokave javudde alokakolechi atusewa otegeza kimu kiki akoze kyakoze wakenda kwa mkatale nukula na haba kwa hivyo kwa hivyo tambude na bo mwume na bo chaye na kina chi wabiyo kubila nukunu kutole wanyo na ye wabiyo wabiyo kwa mkategori ye muu ifanda mwetio akati ike chukuru inyo ndiye kinto chuko zechi waliu jala kwa chukula wila kwa Lincoln tatawe yali msajia mga akula ambato chumchumu mina akula chi nafuka president wachi wa Amerika na ye tebali wogera nga wa ekya okogera kwe yagamba nga yogera ebyafaayo bye wachi atuse watu so msajja munaga no tamanyi nti oli musajja oba musajja nga taata we yakolanga nga tu agamba yes kituufu nkyenyumiriza kuba taata we yakolanga engatto n'abala bangi byakolera engatto neyazikolanga ngali passe nga muko mivu era tuli akompleninga akati ekyo kimpwa eddoboozi ly'amaanyi okulaba nga nsobodde okubanga taata wange yakolanga ngatto ali nange nanjigiriza okukola ki ngatto kati ekyenjawulo kyennina nti nava wansi
niukole emirimu gya wansi ninduka wenkoze eki wentuuse ozaalidde omunyumba yasubi ezovumirira okoze mubutale kakati ekikulu nnyo kwegamba waliwo yeesimbyewo alina enjawulo eyo naawe kwegakikulu nnyo bangi nnyo busobooza kwankudde mu Kampala badde mbalaba sirabawo ayise ayinza okuba nga azaaliddwa mu Kampala naye nga talina mukululo gwakuva wansi ng'akola okutuuka bwakoze eki watuuse ayinza okuba nakyakola kyonna kyonna naye nga ekyo takoze eki takituuseeko eyo enjawulo nnene nnyo okumanya omuntu wa bulijjo yaani haji onaasobola okuvuganya omugundu oguliwo olwokaano oluliwo olw'abavubuka ku nsonga eno ey'obwameeya kubanga tukimanyi bulungi naawe kinyini ekyogera nti percentage ennene ey'abannayuganda abavubuka abavubuka besowoddeyo baagala olwaludi meeya onaasobola olwokaano lw'abavubuka kakati abalonzi batunulamu ebintu bibiri oli muvubuka wetukuwa obwameeya twakasa tutya nti oyinza okutwongerako ekikulu nnyo ng'okulonda okwabeeranga mu Bungereza wakati wa Labour ne Conservative Labour wagisiŋŋananga yayinanga abavubuka bangi naye bwe bagendanga mu kulonda akalulu nga Conservative ekawangula lwaki ekawangula kubanga bajjanga n'ebisuubizo bingi bonna bagamba ba Conservative nti ogenda kulonda Labour nti sijja kuwa mulimu kwe balina emirimu sijja kuwa mulimu kubanga bye mwagala sijja kusobola ki nejjukira nti omuvubuka ono owa Labour yabeeranga ku looni ayina ennyumba akisasulira ayina emmotoka agisasulira ayina n'abaana basasulira bwe bamuggya ku mulimu kitegeeza tayinza kukola ki kubeerawo enjawulo gye tulinda gye twala okwongeramu era nga babibuuza ng'abavubuka bayitiridde banaakuuma ebintu byaffe bwe batalabayo bantu sajja bakulu naye baba boogedde byenkanawa bano abayina kye bayina kizibu okugamba nti banakkiriza kubanga wadde bagamba nti bali bavubuka nnyo gye okwesiŋŋana dde ababakozesa bonna bonna ate basajja bakulu abayina entandikwa n'olwekyo baagala nnyo ate abasajja bakulu tulaba yaani kye tubalabye naye ani aliyo owesimba kutuyinza okugandika yes tutadde ensimbi zaffe bajja zikuuma eyo ya advantage fe abasajja abakulu wetugendayo ate okuba nga tukoleza eki tuyamba okusikiriza bannaffe abalina ke beekoledde okugamba nti bateeke sente zaabwe wa mukimusaidi efaana bwetyo aji bwekejini ogamba nti ebifuzi bya muyaga saawa eno otwogera tugamba nti omuyaga guli eri bavubuka so kati kino okyova kamingotiubanga katono nnyo abantu baffe tebakyalonda issues bo balonda ani aliko katisingaibasibaziakwalibuyaga singakati olwaliyo bali mbuyinza naye omuntu ojjukira omuyaga gwe walina yes. Haja alagide yes. Omuyaga yes. Nekukola saawa eno waliwo omuyaga gwa people power yes. Gwe kenyini ojja kungamba yes. Bobi Wine bwalagira omuyaga gujja kutambula nani gwe ogenda koloti aye kakati olwaleero ogijja muyaga gwe kyogenda okulaba nti osingako n'okulaba nga bakulaga ega tufunye omuntu alina omuzinzi banne gwe balina okugambana ga nti yes ani aliyo era olwaleero debeeti eri wakati w'abantu abakulu ani aliyo mubantu banoabakulu n'abavubuka ani aliyo ani anaakuuma ebintu byaffe olegedde akati batalabamubateeka tooki ne balaba nga tebalaba muntu agenda kukuuma bintu byabwe nakugamba nti banaakoona ku bavubuka bano oba okubagambako oli kimutwalira akabanga kanene okusalawo okugira akagoma ateeke ebintu bye abiteeka muki obavubuka bokka kyoba osiŋŋana nti olwaleero buli omu ayagala munne abavubuka baagala abakulu ali n'abakulu baagala ki kankuli kyokulabirako omuganda agamba nti emiti emito egigumiza ekibira okimanyi kitegeeza gigumiza buggumiza naye si gyegikola ekibira ekyo njagala mukiyiga abavubuka emiti emito gyegigumiza eki mugumiza buggumiza kibira naye temukola ki kibira mubeeramu emikulu olweddeegikola ekibira nemujja nemugumiza muliikiriza buliikiriaogamba nti okuba tuli bavubuka 75 tuli bavubuka temukola ggwanga
Ekwamba mulikola mungeri kwe nga mweka sewa mnaki nemikini mikini. Aji wanonda wango chusa statement. Nziju kina lwe naliwana. Yes. Wagamba anti advantage ya kalulukana. Yes. Eri eri bavubuka. Yes. Era Bobi Wine yalina omuyaga. Yes. Gwa kalulukano. Yes. Biri yes. Abiri mungu. Yes. Nti era wana asonga. Era simba ko statement wana asonga yes. Ajja kubanga era bayita simba ko statement okuja ko ngonga simba ko statement ndina ugenda kudukira mpipo pao ati buganda tinde kya pipo pao ne nechoze ka milioni yagenze najja yo form ajide mu kisinde kya pipo pao so who is who kakali cha sakala wera liki gwachi bateka ko primaries ko kusunsula anya ine biroze likola shi Dio kamili yoni kufa wajidi wana ba tusinzishi tuje mule kira kolechi angene maso okurondo okuba do mu amiri kuba do kulaba aba demokrati party pramaiza mwalimu abantu abiri mbatani basunsudo walero ngabonda bakoze iki mubadde maba vubuka mubadde maba wakati mubadde muna bakadde bagenzo kumeleza ka Joe Biden junior doctor yakoze si asinziba nawe kwa miaka nsafu mwemeka samu mwetani Uwe bila uwezo ya kwa zeki. Ya presenti. Ya presenti. Nama Amerika kwa chibambula wa muu. Naka ati yes. Rutu wa rono. Ndo uza aine nkizo. Okurutu wa lako maso. Okusinga wa nafe. Abadu wansi. Ujukila senda kamera. Achari mulikia la mtonyo. Nyaka sati mwanana na dozana. Ni wa mwese yo. Ile njina hapa wana kati haa. Ukusinga kuru uwezo vyo msajia vya alese. Nikato vemu. Tuzumutu mwagira. Yes, we are going to work like it. So, not to find a number. The civil guy younger Konga, the womb. Okay, quit of Hugan. The chair of Zugan, but you are very you. At the cabin, a rose of table. So, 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 yes. What you get down? That's what I come up with one. One man, tea, gwe, or the government. Era, or the coalition. Ne, and are. Era, or the more magazine. A young premise of Wanga. To Gambenti. Bino byonna kati wabisuddewo okola bwoti muwofuzi tuona mu mukwano gwo wa lulambo ate bana mukwano gwo bamu mulabe interest eyolulambo kugambe interest yange olwaleero okujja mu kibuga ng'olina office mwosobola okuyambira abantu eyo interest Songa goba de tweso oyinza kubera goba de nga yomwa bibi bibena basinza kuyamba abantu bangi ninga tenda ba bali kwasira kazimu so kat interesting data ku kubanja okulaba nzizo kuyamba ki bendoza ati nokuteka kita fali kuyamba nga basoro kubanga yo kulakulanya okusinzira ko echo che nakola nimbaleka nga olo bakoze echi obatuse so sawe no president Museveni wakubira nga advisor we Omugamba era amateka gamba amateka gatugamba bwenaba nga tusazeewo ngenda kuwandika ebbaluwa gy'okola ki okulekulira kuba amateka gatugamba okukkiriza kubanga oli mu gavumenti atina ogenda mu byaofiisi so n'olwekyo nja kulekulira ndowooza musana gejja nja kuwandika ebbaluwa entongole okuleka ekifo ekyo ng'abalala bonna abawadde mu gavumenti bakola babeze byofuze kuba siyinza kubanga nkyaweereza eri ate nzije mu lwokaano lwenu yes haji wakoma okubeera meeya yes. Twali tetunafuna kifo kya bwaloodi yes. Ng'akaloodi tekanaba kujjako era nzijukira bulungi nnyo wabeerera meeya twali tugiyita KCC yes. Saawa eno KCCA authority okutwaliza omu era erianda Central government, enkwatagana gyetulabye nnyo mu kiseera kino ebisanja bino ebyabazeeko ng'ofuddeko n'oli okusikomugwa wakati wa central government ne bannabyabufuzi ensonga eno gwe oteeseteese gitambuza otya tulina ebintu bibiri byobufuzi bw'oba oli mu campaign tukiyita politiking bw'oba oli mu campaign tukiyita politiking Walimu kuno nyakalulu. Kulubia vya kuzi. Uwamala kampeni wa wangu mdi. Chibweta development. Yenja ulu egaanyi. Okwa ulaba nafa wali mwenza. Abatwala wachibuna kampala. Wakatuwa politiking. Ne development. Kiengu nengu gamba. Nzizenga mmea. Azoko tesa. Kupaya wende wena vivera uo. Na ye mbla kumeze. Na mtuza kumzikizikanya.
kugambenti nagenda mukwenda nka kyenda muka kyenda munana salwa government naliwa DP kitu newe namalo kwalo kulembeze ne tutula ku meze ya muko wanda lima zio kwa lakiba ita di politiki ngali hozechi ngali ya wende duge na mdevelopment kwa kufuna sende zio nazi ya kugambie nga sinza zile itanze ka wakuja wonga mpisamu government kubete kari ya tugamba tuweza kufuna sende ezo kupate mizu funa ata mizu kola so walio nofula godfather akutekele kwa mkono sende yoziche niyolo kwa ni godfather achimanyati yes wade sekezi kanyana imbio mbio ufuzi neche ngendo kuleta cha guanga chigenda kuyamba Kampala yakitega kote kati yetegeragara ebigenda kola ki sizizo kobera mayor azokayana sizizo kobera mayor atesa sizizo kobera mayor omtesa ekikulu nyo yofuzi mwezo utakirizganya ndoza za mwe ne mutese mukwale ekintu kiita we forward chigenda mumaso aje wetogirira bo yagalo kubanga olivula okujja kuwa mayor gwa mure yes. Chila pika chitia, okulabanga omuntu gwe waleta n'omu kuza mu byobufuzi n'afuka ne rodi atenga bogendo kuvuka ni? Mpozi chwala tukezi ganye, kumami mazeni ya kakuna, walo mkulogo mleka omu. Nyebo kumge miaka kumi umana kwa atende kanga, ateta gela mugenzi maso, wakabuzi maruga. Ino mwenyati, kwa mtu ya kwa mleta, doza, wate ukubela wate kilala. Kujia yoga ande. Mbada agama, kukwole kero mto, kukwole si, kukunyuma. Kibali kukwole yoga ande, simu yoga ande, mwana kechukola, kechukola. Mulewe shiganyi, vayu, wachukwateko, mwengu sobe chukola si, kukiteleza. Ekindeta yes, naleta vuka wanji, nipe vude yoga, kukiteleza yoga, yotulogo zati, yakula si, usobye. Yeso kwa wachi kwa zaiti kuzi. Siku kugamati wakati wa mbole utabu wena kumuja ino. Kisuno ina kumparana. Na kama reja kula mwukano. Ayo gili ya yo gila jako ze. Nafi tukendo kukola kwa yitu wakola. Zini abalonzi. Basa uche chako zechi. Kwa wale kitu wako. Najo jamu kaluluka no. Nga waliwe vigambo vinji. Yes. Era bogoli yeyo. Nga mku waganye vilozo kukampala. Bagamba anti. Baaji seba gala. Ba never abalala ba mwami seba na abaze babera bameya ba Kampala kuti plots za Kampala zonna bazitunda tunda so oja muwo kamuruno nga olina mabala abamuge bakuteka ko ere chimpo ebyo nacho kanjogere ko chichi chupuli America eri nabyo babireta boli wovayo ne wesola yo boti nti nienda kwa Simba ogenda kwa nganga otia kasoko kuchebuli omanyi mudali okunze mungu kuicholeta tuchiga ate bya advantage ngulo lo kwa kwa wale chichupuli Ekyo twakikuba ekiba nkibaddira. Kanzikirize nze nagenda nina senta ezivwa. Ababbi sente zaffe ne nzijjayo. Akati gwaliwa nasaliwa kikuli otwala sente zaffe n'ozitwala. Nze agenze ne nzijjayo. Wagenda zijjeri. Obanga nzijjeyo ze mbadde mutwala. Kufanani omulungi. Gwatwala sente zaffe n'ozitweka eri oba nze agenze ne nzibaggirayo ne nzikomyawo. Anti ebikikuli musaala. Wewe ni tuwala msa wuko na kwa na kwa sawe na wewe ni tuwala anga wogama ni msa na ye uje wakula wangu tukoze mgood faith kikuwa wa msa wana kwa so Robin Hood wa jimani story wa kusuma kwa ni keijira na wangu wa barola kubu uja uye kujia na msa mzaba na adi ekaba na kubu kwa kwa wale msa mbo kujia mbo kwa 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 mbo